media, they feed us on poso. Bachirangi ile kuredio. Mumateka chetuito kukwata any fragrant or delicto. Tukoya, tukoya sausage. Sausage yeno. Ense yonone senyo wanange. Zung zung zungururu. Abantu banyumyanga ku kibiina ky'akadongo kamu eky'abazira gita singers lwe kyagenda e Busogo okusanyusa abaayo ne watajjayo wadde omulabi omu. Abaalanga batimba ebipande by'abazira gita singers naye buli Musogo yasomangako ng'aseka n'okwewuunya ne yeewuunya kubanga bazira kitegeeza mu Lusoga nti tebalina kati abayimbi abatalina gita baali bagenda kuyimbisa ki. Ennaku ezo nno waliwo munnamawulire yagobwa ku mulimu lwakulemwa kutegeera byogeddwa abaala baakabenje nga kaakagwawo. Wamma maama tubuulire nga bwe bibeire. Nga bwe bibeire? Yogera. Tuwera wano nga tuwera nga motika ebeere nga maika ebeere nga etomera enene nga etomera entono. Enene nga etomera entono. Naye maama fetula emmotoka bbiri zokka. Ng'ogamba entono etomedde enene, enene n'etomera entono. Izi mmotoka zibanga ssatu. Entono yatomera enene, eyindi nga yingira mu motoka. Nnyabo mmotoka z'olabye nga nnyingi. Okakasa obirabye? Ebyo ebyange nze byempulira. Wawulidde ebiwulire, obwedda ne bw'obitabula. Ssebo wamma tubuulire, loole ekoze akabenje ebadde etya? Mbwere by'okusiba. Eganye okusiba. Wawe etandikidde okugaana okusiba. Okuva Italy. Nga tewali looleza etikka bidomola ziva Italy. Awo otabuuza kyagamba oyinza obutabitegeererako ddala. Ky'ova olaye munaddiini alwawo ng'abuulira waakiri olunyiriri lwa Bayibuli alumaleko olunaku lwonna naye nga buli muntu ategedde ekituufu. Mumanye kituufu, omanye omukazi, omanye n'omusajja. Musumba, mubatudde wano waliwo atamanyi mukazi oba musajja bw'afaanana? Abo bonna baayonooneka dda. Baayonooneka naye munnange ate bwe olina okubuulira enjiri. Weetaaga kulagwa nti ono mukazi? Nedda pasita okujjako ng'olya bino bye batafumbira mu sseffuliya. Embuzi emanya embuzi n'enkoko emanya embuzi. Kituufu pasita, n'embaata emanya embaata. N'egamba lengera embaata munnange. Ensi eyonoonese nnyo bannange. Pasita, ensi yo eyonoonese. Naye waliwo olunyiri olukwata ku Sodomu ne Ggomola lw'otasomye. Abantu balina okutegeera ensonga eno. Leka mbasomere. Leka mbasomere bannange. Leka, nti ensi neyonooneka mu maaso ga Katonda. Era bw'atyo Katonda n'anyiga bya kitalo. Munnange ntunuulidde oba ebyo by'okola weenenye. Situnuulidde gwe, ntunuulidde abagenda okukuba empinga tonnava ku kituuti. Buli muntu yenna amanyi Katonda. Pasita akazindaalo bakatutte. Ekisigadde bagenda kukuba bikonde banaa tebakuwenduulidde basamize. Zabbuli 75 n'olunyoole 10 wasoma bwe wati. Eddembe ly'okusinza eriri mu Uganda. Ono y'omu ava mu ssabo, y'omu akutte Bayibuli abuulire enjiri. Kale soma musamize tuwulire. N'amayembe gonna ag'ababi ganaagazikirizanga naye amayembe gonna ag'abatuukirivu ganaagulumizibwanga. Ekyokusanze muno kikyamu kiri mu Bayibuli. Oyo naye Bayibuli yaginoonyamu olunyiri olumusanyusa. Kati oba by'asoma abitegeera. Naye si be bagamba bano bulijjo nti balogo? Tubakube! Tubatte! Nedda ofiisa, engeri gye batandise okusoma Bayibuli kirabika bajja kulekayo ebikolwa ebibi. Mudemu bagambe nti osa agambye? Ofiisa abasamiza ate tubagambe ki nga bali wali mu kasiko balinze kutukuba miggo. Waba tulina kukola ki? Kulokoka! Mukama yeebazibwe. Obwedda ndowooza nti oli ofiisa bakusindise kukwata bazzi ba misango. Here they feed us on poso. Bakirangirire ku radio. Mu mateeka kyetuyita okukwata any fragrant or delicto. Tukoya, tukoya sausage. Sausage eno. Ensi eyonoonese nnyo bannange. Zung zung zungururu.